Nyabo gwe malaya ya MK. Twale lio busambiga. Sia! Tetucha ina chetu kwetaza. Sente koma kuza muhoozi. Abana be Dubai bakula zelo. Ebifana nyebilo tambula vili bisatu. Echisoka chechino. Ochiraba. Echo kubiri chechino. Wetuva kuchino. Tulina yaka video. Kali kupeji ya vibes. Webaguzo kwata kamera. Kekan. Okaraba. Kafana ganamu. Ebifana nyibino. Bienkulaze. Tewali muntu ali Dubai. Aina chifana nyi. Kusyo ya spice. Kubiabade Abu Dhabi. Nga sibi ebino. Chovula wanewo postinga Spice Diana. Bakuwa. Ebifana nyibino mukome. Kuno kuliko ba girlfriend ba ram, ba girlfriend ba vibes, ba girlfriend abana abasinga abali mu maso tiketi bafunyeza bwerere. Batuse ekiseera nga tiketi eye kikumi bagitunda nusu atano. Nze ndi mu Dubai, mu Abu Dhabi, tuyisizaamu egaali. Ne batuuka ekiseera nga bagaba ez'obwerere. Bafuna obuvidiyo buno mu maaso mbu Spice yakikubye. Abaana ba Abu Dhabi ab'enkyukakyuka baabiganye. Baagala ekintu kimu Spice Bobbya nga baamukwatira wo. Naye ki ekiriwo nga tebata Bobbya nga. Abaana b'enkyukakyuka babuuza. Olivia nakazadde w'eggwanga yakola kyensi. Lwaki muhoozi akyamusibye. Abaana be bavunaana mu kkooti y'amagye lwaki babavunaana era abaana b'enkyukakyuka abaddala tebagenda kulinnya ku shoyo e Dubai nga we babakoze Abu Dhabi. Baganda bange wano Spice abadde ku stage kifaananyi okiraba emabega ng'oggyeko bano abakuŋŋaanye mu maaso ba girlfriend baalamu. Ba girlfriend ba vibes nebe bawadde ticket ezobwerere bebanu era beba kutaka video kali okutambula naye amazima omuntu nga wamujje Uganda Spice neri nyali abadalina show emusazi ebifaananyi ebitufu mubiraba eyandibadde ng' audience wabadde wakalu ekyo kye bayita amaanyi g'abantu.